Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wasuze otya, wasiibye otya? Nze Nurdin Ntege, mba nziguse once again ku programu zaffe zino ez'enjawulo. Bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ne wabweru w'eggwanga, naye nga bwe nakutegeeza nti mu mwezi ogwokutaano Yoweri Kaguta Museveni, eyafuuka president wa Uganda ow'ekisanja kino kye tuliko, yalayira, era mu wiiki ntono nnyo tuba tuli awo nga tufunye ne cabinet. Cabinet mu kufuluma, amannya gaali mangi, naye agamu ku go, omukulu Balaam Barugahare yakomawo nga minisita wa local government, ng'avudde mu by'abaana. So bamusoosa mu by'abaana n'akula, kati minisita wa local government. Minisitule ya local government ekwata ku bintu bingi nnyo, era Balaam Barugahare yatandise okuluma. Amyukibwa omukyala Nameere Justine. Abamu gwe basooka okulowooza nti oba ayitawo ku byakola oba akola ki, naye kati batambula babiri, head n'omumyuka we. Yafuukuuzizza amasomero, Nameere Justin ne Balaam we. Mu gafuukuuza, bazuula bayizi bampewo, basomesa bampewo. Batya nti headmaster ne banne beekobaana ne bagamba nti okusinziira ku ssomero lye tulina, P4 erimu abaana 180, ng'ebyaddala mulimu 90. Kitegeeza ki? Nti gavumenti weba eweereza ssente, jjukira twogera ku UPE, USE, eweereza ssente z'abaana oba abayizi 180. Mpa kyakulabirako, ebyetaagisa eby'abaana 180, kumbe eno mu kitabo mulimu 90, mulimu abaana 80. Kati Balaam anti yebasimbisizza layini omu ku omu. Bameka? Nti headmaster, bano obala bameka? Waŋŋambye bameka? Ne bayingira minisitule y'enguudo. Ow'ebyenguudo ye ndowooza paka kati olubuto lumuluma. Enkola yaabwe eneeyamba Bannayuganda? Enkola ya Nameere ne baminisita, enkola yaabwe Uganda ebeera gawa? Tunaafunamu, tetuufunemu? Bye bakola biri mu mateeka, tebiri mu mateeka? Bamenya mateeka bampaane, oba twalwawo dda okufuna abantu abalinga Balaam ne Justin Nameere? Studio yange butelevu, nina muganda wange Samuel Kasozi the philosopher. Nsanyusa okulaba. Nange bwentyo. Babuuzeeko abantu. Ya, nja kuwebaza era nga bulijjo mwenna abatulaba ku mukutu guno. Abantu bangi nno batulaba. Hey. Era abasinga gyembeera, buli gwembeera naye bamuyita Nuludiini. Hey. Kyekinyongerako mu comment. Weebale mwami Nuludiini, nga naye ndina muntu Wabadde na mulala. muntu mulala. Eh, so nemanya nti ye kitegeeza Nuludiini ye yakwatayo ennyo. Ekyo kirungi ddala, abantu batulabira ddala. Eh, naddala abali ebweru w'eggwanga nabo tubeebaza. Abantu n'abali abali e ebweru Uganda. w'eggwanga. Eh, twebaliza ddala. Omanyi munaye gwe, abantu abali ebweru eyo resource y'amaanyi. Era eggwanga lino Uganda, singa tubakozesa obulungi, eggwanga lisobola okuba obulungi ennyo. Otula eggwanga erya Tunisia mu Afirika lye lyokubiri kugasinga education system. Naye nze nayebadde ngamba nalyo erisinga, kuba lyo population nnene, ate Mauritius gye wabalanga esinga education system, population ntono. Ntono nnyo. So Tunisia bayambye batya okukuza education? Ti Tunisia bategeka ne symposiums ne bayita amawanga nga 26 ag'abazungu ne bajja e Tunisia. Abaana b'e Tunisia ne balaga bye bavumbudde mu science, ne balaga esse ze bawandiise ku science. Eryo eggwanga eriba likula. Oba tujje tudde mu bivuga wano nga tukuba amadinda, eŋŋoma ezo, abasomesa ne bajja. Ekizibu naze yakizibu okubeera perfect ng'abazungu, naye olaba newekuba kukumba kwaffe kukyabulamu. Singa tusobola obitraininga ne tuba perfect ebyaffe wano. Ebyaffe wano twalibadde, naye tetusobola kubitraininga, consistency tebaawo. Olaba Abachina abo, nekuba kukumba bakola parade, buli omu n'agyegomba. Ng'eringa eriko luula. Eringa eriko luula, naye nga bakikolerera, baba babatraininga. Wano ku bitogi bya combat bateekako pini neyingirako katono wano ku kanyama katono, na wano n'okumba ng'oli wogira bwoti ekufumita. Esookoleke. Ye training y'Abachina. Echina okukumba okukumba, okutraininga obulungi ne bakikola bwe batyo, n'olaba line. N'omasteringa. Era obalaba n'ebifaananyi babikulaga nga wano bataddewo pini na wano pini neyingirako katonoko wano ku nyama na wano. Kakati n'okumba okukuumira mu layini. Omutwe gusigala awo. Wogirako bwoti ekuyingira. Eyingira. So bye bibako. Mwene mulowooza nti no parade zaabwe bakiteekamu amaanyi. Oba dictator. Sibwa dictator. Bannayuganda nti bamanyi, basoma ekigambo oba sibwa dictator. Balalu bajja kukkiriza obwa dictator, baleke babyogere. So mbadde ngezaako okulaga nti ebintu singa tubiperfectinga, abantu beberu bano letulina ne baba nga basobola nga tusobola. Yes, Tunisia bagira ne babayitanga baprofesa abali mu Yitala, abali ewa, ne bateekawo policy ng'ebencouraginga okudda e Tunisia. Naye wano kiba kizibu nti abakomyewo mutaaga famire entebe wali olwadda babatabusi ne kakati tebazula, olowooza banaavaayo badde ng'ebyo weebiri ebyo. Naye ng'abantu abo bali resourceful nnyo bwe tuba twokomeza. So wenneebaza abali ebweru. Amina wagamba ati Hajati Amina. Hajati Amina gyali mulungi. Ali bulungi. Emirimu agitambuza. Muganda wange Malcolm Musa. Malcolm Musa yalina Tanzania wano recent ennaku ntono. Naye Ebola ye yamugaana okutuuka e Uganda. Yali wakujja kituufu. Ebola n'amugaana. So abantu bakimanye nti no ne Ebola nakyo kibadde ne effect eri abantu. Nnyo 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 nnyo. N'abantu abali mu America eyo babadde baagala kujja. Waliwo abalambuzi abaagala okujja mu Uganda, naye Ebola bagamba bakiriyalinga. Emirundi egimu tukwekengako. Abazungu abo bakweka obulwadde, pulezidenti alwala n'atuuka okukutuka nga bakikwese. Ati Ebola ne Ebola tukwekako olumu. Kongo yakireeta, yakyabya. Wano twagala ssente. Twagala ssente nti kaakati abazungu baweereze eza Ebola, naye olumu tukwekangako yadde tuba n'ebizibu. Tomala kwogera buli kimu. Ofiiriza abantu bangi. Tolabangako abafumbo bamala okwesabula, muli mutya, tuli bulungi, gyali bulungi, nga naye omwawoloma munda. Ali munda eyo. Mama w'abaana bakuyita. Bakuyita nasookagira nanawako. So tukwekangako, amawanga ago gasirikira ebifo babakola ne babikwekako, ne public ne bakigaana, ne media ne bakigaana, naye ffe wano ne twogera. Ekijja kyekifuluma, ekijja kyekifuluma. Saabalaba wano e Dubai. Buuza abali e Dubai bebasinga akajanja. Ani bababuuza, tubuulire ku bigenda mu maaso mu Dubai. Ng'ate n'abifunira ku obitufuni bituweereze. Ayinza n'abifunira ku gwe Uganda. Akugamba simu yange bajja kunnoonya ku Mande, ndi naawe awo. Gali amawanga gafeeko gwe. Kati njagala kutwala butereevu. Balamu Baruhagare, honorable minister, Justin Namere, honorable MP Masaka City ne minister owa local government, emirimu bagitandise namaanyi. Era abantu abamu basanyufu, bagamba twafiirwa dda Nammere yali alina okuba minisita dda, bw'abanga yenkola gy'akozeemu. Balamu Baruhagara, otuyambye nnyo. Tandikira awo. Ekintu kino ngenda kiraga side bbiri. Side esooka, nja kubeebaza kye baakoze. Eyokubiri, nja kubagamba nti no bakikoze mu ngeri eteri ntuufu. Sooka n'okubeebaza. Okubeebaza, yes, nti ekikolwa ekyokugenda ne batuuka ku site, n'amawanga agagezezaako okulwanyisa enguzi n'ebifo ebirala kye gakola, eggwanga nga China kyennyini kyebakola, naye bano approach gye bakikozeemu yenfu. Ongambye nsooke kubeebaza. Mu kikolwa ekyo bye neebaza bye biki? Okuba nti batuuse ku site, ne bagenda ku luguudo, ne bagenda mu masomero, ekyo kikulu. Ekirala, nja kubeebaza okugenda ne media. Media, abantu abo wemutabateekamu fear nti ensi yonna etulaba nakubaswaza, kizibu okulwanyisa enguzi, kizibu okugoba obwa mafiya, kizibu okugobamu. Media ekola kinene. Bw'ogenda e Italy, bamafiya, Italy lyeggwanga eryali lisinga bamafiya. Era banga kigambo kyabwe. Mafiya. Italy yalina gurupu z'abamafiya eziwera. Waliyo Cosa Nostra mu nsi yonna nga yesinga obugagga kumpi. Cosa Nostra Italy, ngaliyo ba 'Ndrangheta Italy, waliyo nga waliyo byonna bibiina byabamafiya. Cosa Nostra balina bamemba basukka mu 20,000. Nkulaba. Balina n'amateeka 10 agabafuga ag'abamafiya. Gebasoma. Gebasoma buli muntu era bagenda okugakwata, bamala kukwata ku boss w'abamafiya mu laptop ne bagagwako amateeka 10. Okuyingiza mu bwamafiya olina okugasoma n'ogategeera, olina okukola olina okulayira ekirayiro ekya omerta, ekya silence, okusirika ne bakucunya toyogera. Omerta kirayiro. Era bakola initiation ceremony. Nirudini wotwegattako. Baleeta akambe ne bakusala wano, omusayi ne bagutonyeza ku lupapula, then namala ne balyoka balwokya, ne bakukwasa akambe, ne bakukwasa pisto, olayidde bye bakulayiza nabyo wali. Mba nyingidde mu kintu. Ne bakusomera amateeka 10 ag'abamafiya. Etteeka erisooka, gwe tebakulaba ng'okolagana ne poliisi oba n'omuntu yenna alina akakwate ku poliisi. Teeka namba emu. Namba emu. Tokolagana na poliisi. Na poliisi. Yadde omuntu agifaanana. Agifaanana. Teeka neridda wali. Etteeka eriddako, temukuba bakyala. Omukyala ayinza okwogera w'omuyisa obubi. Mukyala wo tomukuba, tomukoonako mu mbeera zonna. Ayinza okuva mu mbeera n'agamba nyina ali bwati. Temukuba. Toyagala mukyala wa mmemba munno mu gurupu. Muyinza okulwanaganira awo. Nemweyabya. Nemweyabya. So amateeka baali bagayina mangi. Kaakati bamafiya abo, poliisi okugenda okubalwanyisa e Italy, bakwata, baziyita maxi trials, bakwata namungi w'abamafiya ng'olwo bamaze kutta na judge mulamba Falcon, bamutega bomu. Bamafiya. Bamafiya batega bomu ku lutindo ne lukuba emmotoka ya judge n'ezimugoberera zonna. Judge Falcon, ensi yalumwa. Si firimu eyo? Newoteekamu Falcon, woba olina gundi. Judge Falcon. Falcon. Museemu. E Italy. Ne Bolsonaro yaddako naye ne bamutega ne bamukuba. Bakola batya? Bamutega bomu wansi ku wansi mu byuma by'emmotoka. Mu bridge batega bomu ng'esowa tani kumpi nga 7. Bomu yali nnene. Ne bagitega wansi wa bridge ne bamulinda Justice Falcon abaguddeko nti olutalo abatrayinga muki, ne bamwabya bamafiya. E Italy. Ne Bolsonaro yaddako ne bamwabya, gavumenti n'eryoka ebatandikako. Negaka kino kimala kimala. N'eryoka ebatandikako. Paperene yali akulira bamafiya ne bamukwata. Awo mulala mafiya yeekweka kuva 97 kumpi paka 2, emyaka 30 nga mwali mu Italy okulinaana ewaabwe mu kilomita 30 okulinaana ewaabwe. Poliisi neyiga abaddukira mu Argentina, newaye yamulemu kwata paka myaka 30 nga yeekwese, bosi w'abamafiya. Bamala ne bamufuna. Bamala ne bamufuna, naye nga yaddira mu katundu ka Italy kumpi, yasalako akatundu kise ane denied area, tosaana na kutuukayo wemugenda. Yakwata munda Italy n'afunako kabenga ewaabwe wano. Nova wano kilomita 30 nodda e Kakiri, bo bamanyi alabika yaddukira mu Argentina wa kumba ali kumpi awo. Ne basima bunkers wansi eyo, ne bateekako enzigi eza steel. Poliisi kyagitwalira essaawa 7 okusala oluggi bayingire, naye nga bateekawo ebijaminga GPS ne signals zonna, mujja ne signal ne zizikirirawo. Mukafaawo. So bamafiya naye okubalwanyisa bamala kuteekawo misango egyo nga babatrayinga, ensi yonna eraba. Nuludini obeera oli nga bosi wamuuma nga bamutrayinga, bali bamukunya ebibuuzo, bamafiya bonna ne bakkaka. So batandika okuwanika. Okuwanika. Kati ekyo kye baakoze kirungi, era obedda ndaba abantu babafumira, neŋŋamba bano tebamanyi kye baliko. Awo balamu mbawagira, mugende ne kamera mubaswaze, mubabuuze ebibuuzo, ne waba ali innocent mumubuuze. Wawedda bagamba mubuulizaamu bambi abatali innocent. Yes, abali innocent. No, newaba katukubuuze tukucunye, ensi emaye nti nali innocent. Olaba bamubuuza. Nange nsobola olugwamu. Ekyo kye bakola kituufu, balamu. Kaakati mu ekyo nga mmaze okubeebaza, Kyokka kyobebaza kya kamera. Nakino ekyokutuukayo. Naye ebirala bambi tewali nnyo impact egenda kukyukawo. Biriwo byotaka kati obeebazizza? Mbeebazizza. Wawo obavumirira? No, sivumirira bo ng'abantu. Otakkaanya? Sivumirira bo ng'abantu, wabula njagamba enkola gye bakikozeemu. Nuludiini, tulina ekintu, olina mutabani wo akuliridde, oyagala azaale. N'otuuka okumuwasiza omukazi, oyagala azaale, n'omuwasiza omugumba. Aliwo omugumba wano. Omukazi. Ekikolwa kyokoze okuwasiza mutabani wo kirungi, oyagala azaale, naye ate gw'omufunidde mugumba. Kati balamu kye bakola ekyokugenda kirungi, naye enkola gye bakikozeemu tejja kuzaala bibala. Lwaki? Enkola okulwanyisa corruption, mawanga gonna wano ge tusinga okulabirako agalwanyisiza enguzi, Rwanda mu Africa y'emu, Singapore, New Zealand, amawanga ago gonna okulwanyisa corruption, it's not a one man's army. It's a collective army okulwanyisa enguzi. Balamu ne Nammeere batulaze nti no we bagenda okuchampioninga ekyo. Bukyanga babalonda wayise emyezi emeka? Si 2? Obalonda kuba minisita, bagenda kuweza na buwezi 2. 2 kigenda kuwera, katutwale 2. Mu myezi 2 bakyaliddeko essomero limu n'oluguudo lumu. Kale katubale nti buli myezi 2 bakyalirawo, ekisanja ekinaggwerako nga bakyalidde ameka? Nga 100. Ekyawa nga kiweze kiri. Buli myezi 2 mu mwaka, ekitegeeza amasomero 6. Kale negaba buli mwaka amasomero 12. Mu Uganda tulina amasomero ameka? Ha, tobala. Tulina enguudo mmeka ezikolebwa e Uganda? Kaakale omuba nga mmwe mugenda okutambula mulwanyise, mwerimba. Okwo kukukuta. Anti okuta entandikwa yandibaddewo. No, nodini mwebyo. Entandikwa nyinza okuba mu ofiisi nga no necessarily nti banditandise lwe baabalonda. Baali balina okuba obawa instruments, obakwasa ofiisi, okutegeera nti kakati ffe tuli mu kintu. Bwe bamala okugera ne bagaa katutandikire wa, maybe tujja kugenda ku ground, maybe later basobola okumanya kati katudeployingeyo abantu abanaatuyambako ku ABC. Kaakati ate muba mukikoze kati mu kulwanyisa enguzi, nze nkuwa ekintu ekiri provable. N'oli ajja kundeetera mpa example nti gundi yatambula ng'omu n'amalawo enguzi mu ggwanga lino. Mpa Nze nkuwa ekiri ekiri provable. Provable Kyekiriwa? Kyekikola okulwanyisa enguzi erina kubeera collective effort ng'erimu institutions esobola okulwanyisa enguzi, erimu abantu abali committed, ng'erimu ne public eri aware ku nguzi. Wano omuntu nga onooteekawo enjawulo okulwanyisa enguzi, Balamu ne Nammeere kye baalisoose okukola, olwali bawadde obuyinza, balina bajeti, mukwate ku bajeti okwo mufune nga olaba kampuni nti ze MTN, mufune we muteeka call center, muteekewo enamba, mugende nga musi eggwanga lyonna ku TV station, buli ayina case ey'enguzi enamba eri toll free, kuba kasoma keyo tekeyo abaana 10 nga bakwata case za nguzi. Buli muntu oba oli Nakirebe oba ndi Amuliya, nkukubire mu ssomero ly'egindi bakola bwe bati ne bwe bati. Ono ali ku call center gwe mwatraininze akole evaluation alabe kiri credible oba nedda, amubuuza essomero kyeryo, ani headmaster waawo, gundi waawo n'ebirala byonna, awe details wano. N'omulala akube ng'omuntu be bagenda okulipootinga case ezo nationwide, oencouraginga abantu okwetaba mu lutalo lw'okulwanyisa enguzi. Mukwano gwange yabadde Fort Portal n'agenda ku ssomero, essomero liri bakyajinga ssente lya gavumenti, naye bakyajinga development fee, ne bakukyajinga teachers welfare, land, simanyi ez'ettaka, zigenda omaliza ettaamu nga 15,000. Naye bwe yatuuse okubuuza abazadde nti bannange bino byonna bikola nti omwana wange oyagala bamuyigganye ku ssomero, tetujja kubyogera, ne basirikira awo. Minisita bali omusu eyabadde embalala naye akoze kyekimu ng'ekyabannamere, bonna babagambye mbu mukole ekyo. Aa, bakopye kiri. Anti bonna anti bonna bakopye kya bonna Nammeere bakopye kiri ne kyenkugambye. Balamu. Eh, bonna kaka kye bakopye olw'okuba bamanyi nti no they are, waliwo kye tuyita disguised unemployment. Baminisita ba wano bali mu disguised unemployment. Kyekitya? Disguised unemployment, twakigamba nga it's a type of unemployment where marginal productivity of labor is zero. Unemployment mu Luganda nga abakozi boyongerako, oli mukozi gwoyongerako oba obudde bwoyongerako okukola tolina kyoproducinga, wooli weefudde akola naye nga tolina kyoyongerako. Nakiraba Kawempe, nasanga abasitula ka kiyosiki bakasengula bakatwala ewala nga kaliko abantu nga 40, naye nga kuliko omu ataddeko olugalo lumu bw'agenda awemula, ataddeko agenda akuba amagambo yeefuula naye akola naye nga talina contribution yonna. Tubanja tubanja. Mulinga kino akutte ku kakiyosiki, anyumirwa mu dido naye talina. Kati ekyo bayita disguise. Kati baminisita ba wano baliwo nga naye talina muntuufu, ekisanja kiggwako nga talina Kwegamba kyakoze. Disguised unemployment ku baminisita yeno gy'ogamba nti nno factory yakwe oba bakuleese mu kampani y'emigaati, tukitwale nti tubadde tufulumya omugaati gumu. Nojera ne tusigala nga tufulumya omugaati gumu, gumu. Ne twongerako n'omulala ne gusigala nga Gumu. gumu. Tuweza abakozi 10 naye nga tebalina kye boogerako. Kati ye ye disguise. Naye nga mwemulaga ate mukola. Babeera wali no, waliwo kati nga omuntu wonoogenda ku nnimiro okulima, nga otemayo enkumbi emu n'otula ne weesigamu omuyini, n'ofuuwa n'akawa.